mwana tuno ku mbaga ya Chelsea ne Asia gye nkyaliko addaki bana abaana baatulumiza bakoze ka make-up nga si yoli Asia gwe mumanyi no Asia ne Chelsea bakoze ka make-up akagenze ku Chelsea ne ka make-up akagenze ku Asia my friend odi tuyinza gamba nti be bana ababulijjo. Asia ne Chelsea balabikidde ddala nga si ba bulijjo era bakoze ka make-up kabwe ngo balabira ddala. My lord, I have to wonder. Laba Asia yasiiza otuma my friend, yasiiza otumwa. This is the big man from Singapore, Chelsea. Ka make-up ka Chelsea ne Asia kabadde kalungi nnyo kyensobola okugamba labe yasiza akasige. Daba otumwa twa Asia. Labano Chelsea wa muntu n'olira agamba Asia wange, I love that girl so much. Nenga ka make-up ndoza nga naye wokalaba Asia yanyumidde ddala munnange kwotadde ne Mzee Chelsea yanyumidde ddala yasaze n'akaviiri akaviiri ko ka mikolo ko akalabye akaviiri ko akalabye kaviiri wagwani kaviiri kanyumidde ddala Asia asibye n'ekiviiri n'ateekako ekitambaala Asia yanyumye nnyo ndowooza abakazi balina ebyo gye bakyukamu kuba ndowooza n'owola make-up Asia yasose n'aboobera. Omukolo guno gwabadde ndowooza gugenda okubaawo nga Asia emyezi 2 emabega abeera mu nnyumba bamuboobeza nga mubimanya eby'emikulu baba balina okuwo era Asia yanyumye nnyo ka make-up kamutuddeko bulungi Mzee Chelsea akazigo keeko simanyi na kumanya naye kyensobola okugamba nti singa emikolo gyali gisobola okuddibwamu omukolo gwa Chelsea ne Asia twandikuzizza neera wali wangamba wano anniversary anniversary ejja kubaayo.
lwakuba kati mulimu abagamba mbu no it will end in tears. Charles ne Asia tebajjawa my friend, Charles bajja wangaala. Charles yava Luweero yiri eri tajja jajja amazeeko my friend. Era kati ndowooza ka makeup kat Asia oba okalaba bulabi kalabe naawe. Njagala oketegerezo ngambe wa omwana we yakyama.